possível, não é? Tose okuba atenga bawanika era okutegezekwa ekituze ku president saba yibidi guy so emotoka tesoka ite obi guy guy so oyogere ko nasono katono atenga emotoka tesoka ite so saba yibidi big guy atenga kola ite so tege kola ite okay you're a big guy atenga atuse kanyi kanyi ekituseho kibi nnyo kyakuswavu nnyo okuba nti uganda polisi yeeyisa bwetyo oba nti gavumenti esalawo okuba ng'eyisa abantu abagivuganya bwetyo otegedde kibi nnyo gavumenti erina okukimanya nti omuntu okuvuganya ekitegeeza nti nabeera mulabewo okitegedde ate erina okukimanya nti abantu bwebabeera nga bakooye abantu babeera bakooye so ekikugamba kikyamu nnyo kyakwenyamira nnyo kyantiisa nnyo wewaawo nga tukyaluwa nene ensambe twakatuukawo twagala kulaba ate embeera nga bweri bwomukwaposinga okutegeeza abantu amawulire gakusanzeewo amawulire gansanze nakatuuke wakamba de najendi mukuva then we ngafunidde era kwe kuddukirawo nenzija wano sawa zino yaman saba yimi bigay ate abadde atuuse okulaba embeera ate president gyalimu so era ayingidde era kyemmanyi muddakiika eziddaka agenda kuba atubuulira bali mu mbeera ki ali mu mbeera ki eddwaliro likwatiridde buli omu ayagala kumanya ki ekituuse ku president lwaki president oba omuyisa bwotyo nga talina musango gwakoze anti kale wetuli akubiddwa abadde asayidiza kira asayidiza ekira abulindo era abamuyisiza bubi nyonyonyo kyate tebakubye kwekyo ate nebakuba ne bafoot soldier abadde bawerekedde ya president kikyamu kikola kyemukoze kibinyo ddala okay Yeah.
Okay.